Kitalo Evelyn Lagu atenga kadama gwe wawambye bibino hamuza na iba msibi before mama fina muwado mdidi gwa sente balista timo atenge vya Congo wa mune Rwanda bomu ziba luse bidio nzikuletete atenga yeru asawa kede kumuba kalengatina wako yongila mauliga fagali yombade nsawa kanoka video kampele kala nga weli yonkola yafe wano kuwanda boy yuji wenga tisoro kuyongila mauliga atenga haja kaloda kamba janga kulombe ledua ebizibo belenga vite na mbele yawe sembeo 67 kale katugine mauliga fea galero ono mwala manyiki duanga rama abada kulanga challenges wali ku TikTok ndoza mwena mumu manyingi na bamba playing la video omusajyo yu abilenga suwulo kugamba piche chatu sewo kwanga wabade kula ivemu chate gireke sentino wa bossi be ay, abawala bubavu dewe wami ni wakulachi nebamu jake simu ya wabade kula ivu nebamu wamba bibi ino video ngila wanjikule keo vye ulire mwena wamanyomu walo ono please wamanyomu walo ono mamitari wafu marwapa rapinge nyi mboyo Mwana tapi kafinyo buzi. Tuwa deku live ye tayokeda afuta chipande akisulise. Tuwa awana wama gambo comment section. Tereza chipande tusomebe gambo. Tachitereza. Mda chikanga abiri. Esime nabaji mujako. Nga gochimanyo uriye uya roundi na ye. Please uwe na kontaktize. Mumunonye ko. Mwana hito banga kafinyo buzi wo. Esime nabaji mujako. Meshegera. Mauli ragava mudua lilo Evelyn Lagu jali. Neru wacho muimbi omuna Uganda, ne baganda bafabala labanji. Atuko kujera bwati, ngalinga talina tofali lionali ya gata kusiye. Echisingo kunuma, Evelyn Lagu waluwe chivulu chebali ba mutegekera kumuganzi lwa zao. Okuongero kuyambako, okuwaniriro obulamu bwe. Na yu mchiala kaduliri yani, CEO, Namulondo Investments Limited. Echivulu no jano chiimiriza, mubukambu obwe Kitalo. Nenga bamaze okulanga kuba posta bana bulango ku radio TV nenga atemwe eche chivulu yali tagenda anti anona obugagga wabula okuddu okuwongera okutaasa obulamu asobola bero omulamu mu ggwanga ng'omuntu omulala bana abagagga be Uganda mulina emitima atete mwogeru wako munange mwe mubane mundu polisi mwe mujiwa oda kola bwoti oyo mukole bwoti Ne, anyway, abagalo kuyambako Evelyn Lagu bambi, ngoli nane weka bakatono 0753 anamubiri, nera anamubiri Esembia ya satu mmosambu, mkama atuwele wa mua mkisaba kuladi. Vyo nunga tubivudeko, ebya hamuza bibi, unu hamuza mwena mbade mumanyi kwanga. Sore ze, wade mwazi followinga nyo wali ku SB4 Media. Ono mwlezi chateke lakisi ntino, yali ya ba wa DJ ono, DJ wa Black. DJ Black anagama mwono ketuba uwanziwa, kwanga wanziwa, no wana onde kema, we wabichibi na hamuzi mwika. Sore ze, weba chuku TikTok wali wena jisanzi, inga baga ama mbo. Tino msaja ya nabade ya filings the report ilanga ente mbagina ba mkwata kamba playing ila video ya hamuza nga agama muno yali ya muba video ya uliliko Mumani DJ Chikofira Chikofira na mubako TV BVD mboye mboye gira batamiti no mchala kwezi wagamba liwa mtu watu hali na ugu mwenge so mnyumba nyo nisa wakatunda mnyumba mumunanao yeah. Yomu tuwa jamulabu atamidi na ingila vingizi. Ya. Yeah. Ya, nama mkule mkuzi. Kati inga, sente zili wali kwa kameza wana mitu yetu. Ne vividi. Vivida ya mazo bisomba. Ibyamu zanga tubita demambari unaku rejo mama fina ya soso kubiru ya sose kugenda ku TikTok live ila ya made kono mle nzama nyikidu wanga balista timo ono balista timo chitekele yomu msaja ya tandika the track uwe ya tandika ulugendo uwa kuruwa ntepe airport nginda bambale kila mama fina kamuwe chila boche ila ngome nibia ya ugera ipulira ugena kupeleze timo yo ukweleze ukatebo sato Neyanzi za mama, neyanzi ege. Neyanzi kusindikira, zedira mwekumi satu. Zedira mwekumi satu mama. Neyanzi kuwa, deni, uwebengu zamu valino mwala. Atingi vya mama fina tubita de mabari gravito mutuji wimu kere de upedio ne wizo ya vudeyo wambi na murani sana gama munu gwe kamilioni guwe pikida wambi kamilioni nguma nene nyonyo kugwe guwa tandika kuimba wano 2009 kamilioni olia tandika muze chenda kati guwe gravite utandika bati ukumpea linga igwe ni kamilioni kamilioni akubie boda to boda akubie mawanga kambale kere wizo mwe ulide ko ilangu mewona amalala wano kwanda bubi wosanga mauli agali purified woka Tuwama evya dara Kami nato msobola Nange tosobola kwa msobola Nate tetuja bjera
wabandu koze kubanga gwochali monnappi monnappi simo pampa monnappi wama gravity wange gwanga moje nawa ama jangu ninga mfuche okutwalira omukulu osobola okujja n'oyogera nange ne tukwatagana ekiggwa batakwagalira nga ko mukazi tingi bitu bitadde mabali rwasa byamukeredde kyategerekeseddwa muno omusa mukazi gwe yafunye bambi muno mukozi super era nga anytime nawo mugenda mulaba angel part 2 watano mbagambye mbutamanyi angel mukyageno mukola mugenda mulaba mbise ebijja maso bagambye muno bagenda bamuwadde just bangali ya myaka ebiri kambalekere video ye nga proposingira mukazi w'omupya era nkomewo n'ebirala oyo simali ubaba sakuwa ebyo nno nga bikyali awo MC Kati avuddeyo n'atabukira aba Swangs Avenue n'agamba bambi ebigambo bibadde bingi nnyo ate ng'ebya MC Kati weyo sigenda bidda mukozi mumanyi Julius musajja muzibu nnyo ayinza okugamba ate Wonder Boy wayogedde kino naawe kyali kulikusaidiani MC Kati ngenda babalekera mmwe kinyini mu abagenda obamwesalirawo wali mu comment section ngenda bambalekera comment section ng'eri free era ng'oyo byonna ayagala commenting idea yo oba oyagala kutumirako omuntu yenna ku birthday boxing up kuna mangira wa 51 but Winnie but being kambareke I'm dealing with Julius kwa mabana bato Julius you've never given me nothing and I gave you your fucking half career ejo nchisichiri amu you took me to schools with a piece of paper from Budo na Miyango you didn't even take me cause wansanga mosh I na connect mosh try tambu da masumero wansanga and this star you motherfucker once again this star atencha ngao mbadde mbagamba kuwe na ina surprise oyagala surprising amwagalawo namba yangeleyo 76151 njaho wansu olomu surprising anytime nao gena bola ba video za surprise wano kuwanda po UG yono nga tubitadde mabali ebya miki ebya tabuse ebyo omusa jono okuvuluva nyuma on TikTok omu kye tunategera manyage naye avuddeyo nagamba muno Miki ayagala muta Miki ayagala kula kisinginda bamwogerera kambalekere video ye mumwe ulileko era gowe na tena bakumpira kano ka video ka like mande saboji mpire like mutimo mulungi sim mutimo muwi nga mwa basinga we mba mulowoza era kambalekere ka video kono mubye ulileko ebya Miki bibi nyo era police biyingidemu mange afe bladi tomanyi bana bange bamuje bavamu tomanyi bulumi we mpitamu na mukazi wange wandikoze ekintu ekirala kyonna n'otayogera ku baana bangi ekyo nkikusuubiza manyi w'okola oba oli mu kafamasi oba wa ngenda kufuna bulaadi ngenda kwafuwaza oba ogenda kunjafuwaza ebyo bye bigambo byange we lost our twins so atenga abantu oboyina people didn't know hey guys muri mutya oralelo mbade mpita itanga veyo mba kuzunga nesanga omwami yabadali very smart omusajja wa kitiibwa atenga omulaba mu musajja mukulu mu myaka nga omusajja wa kitiibwa omusajja abadde very happy to see me omusajja kumanya abadde very happy to see me namazike kamuisemu mu maaso olw'okuba ndabye n'ampahaaga nagaba bwana mmwe mbaagala nnyo gwe ne munno naye alina ekintu kyaŋŋambye tekindese si kyekimu ne ŋŋamba no I have to come out here nkyogereko aŋŋambye abantu bangi bakuvuma ku midiya abantu babayisizaamu amaaso naye mugume si bwekyo buli omu tamanyi tusaba kuvaayo n'onyonnyola nsi kiki kituufu ky'oyitamu gwamanyi ky'oyitamu gwamanyi haso yo gwamanyi gyenvuddewo era gwamanyi gy'olaga naye abantu abakuvuma mulimu omusajja gwe bayita Calvin Kayanja Calvin Kayanja nze nali nakuzira okwogera ku ssimu yange kuno ku peji yange nga nakuzira
nga sagala mbuno kwa platform naye mkuona abantu bakumanyi naye bintu bibakumanyi ko sibirunje kala.